Endobeso. Kutenda mu mukaaga tifama. Ekintu buli ky'omuziki. Endobeso. Tewerabira ekintu buli ky'omwaka mu kisaawe eruweero. Hello, nze Mukunja wa Beat FM. Tutumbudde mu Ndobeso. Wangambye nkukubireko weekend yo n'obwedde ompeereza messages ziringa amazzi. Nsanyusa okuwuliriza munnange Mukunja. Munnange nina ekizibu. Nina omwami wange. Tutegese emikolo. Naye buli we tutegeka emikolo agyongezaayo. Kati mirundi 3 miramba. Agyongezaayo. Ne kati abali ku kakiiko bankubira. Akakiiko akaki? Akakiiko akategeka emikolo. Bankubira bangamba kiki ekigenda mu maaso. Nange ekituufu sikola ki? Tokimanyi? Sikimanyi. Omwami tambulira nti oba kino oba kino. Kati mbadde nsaba omwami ono omundobesezeeko tumanye ekituufu ki ekigenda mu maaso. Yesebo. Ng'olabye. Kale beerako tulabe kikyagamba. Kale sebo. Onaayogerako naye? Njagala kumanya kituufu. Togenda kwogera naye? Sigenda kwogera naye. Kale beerako. Kale sebo. Hello. Mugabi. Wanje? Oliwa? Ndiwaka. Oliwaka. Wemba nzijaawo kubanga nina bye njagala twogeremu. Aye twogere biki? Twogere biki mbadde ngenda kuvaawo. Biyamba gwe oba ovaawo. Binyamba bitya? Biki byoyagala? Ate ngamba nzijaawo akankusangawo. Ogaga kujja mu dakiika mmeka? Mu dakiika nga 3. Izo nyingi. Ndiwo nga 15 kwabiri mbadde ngenda ninawe ngenda kukola. Badde manyi mu dakiika 3 nkusangawo. Twogerere ku ssimu kiki? Ati kakati obuzibu bwo dakiika nga 3 tuba tumaze ku ssimu. Bembaali nabo mu meeting z'embagoloza tebagenze mu mateeka. Meeting zitya? Ez'embaga. Embaga? Hanze simbaga kwali kwanjula kwe mnamba nali badde mmanyi simanyi iyo byambaga. Ante era byonna byonna ojja kunsonyiwa n'ebigendera wamu nange mbadde ndoba birobe. Oloba birobe bakoze batya? Bagenze mu mateeka bagamba nti basonda ssente bw'okyusa ddeeti baagala obaddize ssente zaabwe. Bagenze ku poliisi yawe amateeka gaawe. Bagenze ku poliisi bakola statement bamale bagende wa DPP bamale bagende oba ku mukooti oba ki eyise ekiragiro bakwate. Nkubuulire? Sente bazinzibako. Wangi? Sente bazinzibako. Bazikubbako batya? Naye gwe kagamba amazima. Sente. Nalina kapoloti nakasasula ekitundu nga bandi bubi nga amagezi gambuza agafuna sente. Sente nazisasulamu akapoloti nenkamalayo. Kati ekituufu kyeki? Ekituufu kyeki? Bazikubbako wazigulamu kapoloti? Nazigulamu kapoloti. Bannange. Naye njazinoonya njazifuna nabyempanga emirimu gyenkola njazifuna tulabe. Omanyi nti ojja kuba tonnaba nazifuna nga bakutte dda. Okakasa.
bali serious. Bebe yogera bitufu obubalwali. Taraga. Silwali. Ya kumarangu koli bangu mikidi. Silwali. Bayitanga siza kusonda mbayite nga nkozo omukolo mulala. Bamanye nti ziri kati naguzizaawo. Kubanga n'omuwala naye ajja abuuza bannange omusajja mumuwuliza. Yo omuwala ye sigenda muwasa. Sijja kumusobola. Ate lwaki? Bannange mundeke nange ndi muntu mundeke oyo ye sijja muwasa. Anti kiki? Waaye ndi muntu mukulu omuntu aba n'ebizibu naye ate nga bazisondera oyo muwala. Naye gwe bannange kakati olaba tanajja mbufumbo nga entamu zonna zaasiriira kati nasobola ntya? Kiki kyotegeeza? Nayikonto ne boogira nayikonto obeera ku nayikonto naye nga nkalu omwana omukamula emikono gyonna ne gikuluma nga temuva mu ttondo. Wangi? Tolaba ku ttondo lya ziga okamula nga wa nayikondo zaafa. Kanjiize walala naye nga ne ssente z'omukolo temutya ngenda gukola nja gukola. Bagenda kukwata. Bannange kasatu balagirira wange ekyo kyegambye. Nkugambye n'olwaleero lwennyini teruziba. Gwe tobalagirira wange mpozi nga gogenda obbaleeta naye ojja kunfunamu obuzibu. Nkugambye n'olwaleero teruziba. Kati munankakako mukake bannange. Olwaleero terunnaba kuziba mujja kuba butoola n'omuwala bevi. Bannange munsatire munankaka mukake. Omuntu nkugambye nti mukalu muzibu mundekeze. Mama. Sina chempo. Tebamufumbise. Ate kati bafumbisa liwota. Ye nkuto zuulira gosobola okuteeka enkalu embisi mu kyoto. Era ziba nkalu. Kati ono bagambye mukalu muzibu tebamwase ne bamufumbisa ng'enku. Asibide waliwo omuntu agamba nti banaye wakala amaaso kyabadde ategeeza. Ate nze mbuuza gwe nze siri mukazi. Anti nkugambye sibitegedde nange kati. Ojja kubitegeera. Naye omukazi bw'aba n'ekizibu ng'ekyo nze mbadde nsuubira osobola okumuyambako. Era bwe gwali badde ne munange bw'oba n'ekizibu ng'oli yali ku pulaani z'endala nanti obuzibu bwa laavu mukunja. Buli omu ajja ne script ye bwayagala okivuga. Kati bwakusangako akamogo akikozesanga nti bannange. Oyo wakufumbisa mukalu muzibu. Ono oyogera n'Abati Katongole owa boda ku Mambule. Naye oyo omusajja mutuufu ssente kasita yazigula mu ttaka n'atawasa mu kyalo oyo kubanga oyinza omala omwonoonera mu ssente ate ne zifa ne wejjusa olunaku lwe wamuwasa nkusiibuddemu. Ekyenjagala okugamba omukyalo oyo omunanga afune abo abaalinga mu miitingi z'embaga omwami we bamunoonyerezeeko bamukwata olw'ensonga yabba nnyo abantu ekyo kikola kibi era oyo omusajja musirinyi webale kubeera mu maaka nze kasita yagulamu ettaka. Oyo omuwala aleese endobeso kaawedde mudda ne bannange n'omusajja oyo abuzaabuza kaakati abwagamba tagenda muwasa ate kati omukola agenda gukola ng'agukolerawa. Naye bambi nze kyendabye omwami ayina omukyalo omulala yakola dda amaka amalala nze maama Jackie ekiteeredde omukyalo oyo agume. Muleme kuteebereza nammwe. Omwana omuwala asooka akuteeta nzizo zasirira zonna basooke bamutwale naye Mukama Katonda. Nze maama Pasco ebale tuweereza. Kale akutentamu. Kyanze Edward Mukyalo mpigi gomba yibamene. Naye nze ndaba bandi munoonyezza ne bamukwata oba tamuwase n'asasula akasente k'abendi naye bannaye mwebale kutuweereza. Kale abansimisinde alamusizaako kyagamba bulijjo agenda okubeera nga ateekateeka yeggena omwange naye bakimanyi nti mukalu. Abantu beekazagaye bugambi nti muyaaye ssente z'abanne yazira n'atayanjula mukazi wamma mbaagala nnyamina Nabali Dubai kasita omukyala ategedde amazima. Nkale. Bannange byonna kubisekerwa ng'afudde siwuwo. Naye kasita yagulamu kapoloti teyazirya kasita yakola investment ennungi leni ne kidda ku baana abawala mukotship ng'omuntu agamba munayikondo nkalu. Bannange abantu nga bagezezzaako okusomesa. Kola ku kitonto na ku kitonto onagamba linda ekawuko. Naye wale pulani dde